mulimo gwa kibogwe na ye obuzibu bwetulina nti always bwe bagezaako bagoberera balina gye baddukira baba nakakwate ku State House kati ababa goberera bakomaawo oli bwakomaawo nga abivaako nja kusaba Ministry of Education ekyo bakitereeze bakole ebintu ebinaabeera nga bya buwangaazi baggula wa amasomero nga ate makadde essomero nga pya naye nga kadde olwedde lirimu ennyanfa naki kati bw'onoogeraageranya n'ebyaliwo obotege baazimba ng'ate mala seminti mukwafu okusinga ono wa leero kati olwo mbadde nsaba amasomero ago nga gazimbiddwa abagazimba wabeerewo obutabba matiriyo ng'obuli rampant oba ba contractor bano bakola omulimu gwa kibogwe nnyo abasinga era bw'otunuulira billions ezitokomose bango otunuulira ne bagamba lina essomero lya biliyoni bbiri n'omusobi oba bbiri kitundu agasinga gali mu biliyoni bbiri n'ekitundu naye nga bw'otunuulira omulimu oguliwo gwa miliyoni nga lunaana nga tolina kyobalamu of course awo tetufuna value for money n'olwekyo tusaba ekyo bakitereeze kubanga sente zino abaana n'abazzukulu bagenda zisasula si gamanti government ye yazikuŋŋaanyiza nti za muwi wa musolo bajja kuŋŋaanya nga bwe basasula ebbanja ate ebbanja mulimanyi likyali ddene nnyo lituli mu bulago ate ng'okusinziira nga bwe ndaba bakyewola era y'ensonga lwaki twayituwakanya gavumenti eno lwaki yeewola amabanja agatali kati nga lino aga you gift their concession loans.